Bingi byogeddwa naye bino binajukirwanga ku mugenzi Gen.Elly Tumwine. The police has the right to shoot and kill you. Ebyo bye bigambo ebyasinga okututumula omwami ono Gen.Elly Tumwine. Ngambye nti yagamba the police has the right to shoot and kill you. Gen.Elly Tumwine yazalibwa ng'ennaku z'omwezi 12. Omwezi gwali gwakuna omwaka 1954. Afudde aweza egy'obukulu 68 mu njogera ennyango. Omugenzi yazalibwa mu disitulikiti ya Mbalala mu kitundu ekimanyiddwa nga Buruga. Erango n'emisomo gye yagitandikira mu Buruga Primary School. Yayolekera Mbalala High School au weyava na joininga St. Henry's College Kitovu. Ebyemisomo gye byatambulira ddala paka ku kasozi akabayivu Makerere University, bwatyo nafuna ne degree mu bikusiga ebifaananyi mu byenjigiriza. Gen.Elly Tumwine au weyava okweyunga ku Tanzania Military Academy, era nga wano gye yali afunye ekirowoozo eky'okujoyininga amagye, wabula n'asooka agenda e Tanzania mu Military Academy asooke ayongere okubangoka. Yayongerayo mu Vistra City mu Russia, nayongera okukatiriza ekirooto kye eky'okubeera munnamagye omukuukuutivu. Gen.Elly Tumwine omugenzi kati, omulimo gw'okusomesa yagusuulawo mu mwaka ogwa 1976, era bw'atyo n'akizuula nti yalina okwegatta ku balwanyi abaali bamanyiddwa ng'aba Franasa, abaakulirwanga omukulu Gen.Yoweri Kaguta Museveni. Gen.Elly Tumwine ebitonotono bwe yeegatta ne mwami Gen.Yoweri Kaguta Museveni, yayongera okulaga nti okulwana hakumuli musaayi, era nti eggwanga lye alisosowaza nnyo. Bwe batyo batandika okulwanyisa Idi Amin Dada, era ono mu lutalo ye yasooka okufulumya essasi nga batandise okulwana mu bitundu ebimanyiddwa nga eby'e Kabamba Kansambya mu Mubende District. Gen.Elly Tumwine yalondebwa ng'omuduumizi w'amagye ge Uganda okuva mu 1909 paka 1987. Weranga yasikizibwa Gen.Elly Musale oluvannyuma lw'okulekulira oba okuva mu kifo eky'okubeera omuduumizi w'eggye. Abantu bazzenga bamubika mu biti eby'enjawulo mu mirundi egy'enjawulo, mu maloboozi, mu bubaka ku mikutu era egy'enjawulo, wabulanga avaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ategeeza nti akyali mulamu nnyini ddala era atemya. Era ne poliisi ng'eyita mu mwogezi waayo yavaayo n'etegeeza nga abo bonna ababika abantu abatannafa bwe bagenda okubeera nga banoonyezebwako era bavunaanibwe olw'okubika ababeera batannafa. Wabula olwaleero ensi efunye amawulire nga gakakasiddwa okuva mu nsonda enneekusifu era ezeesigika nti Gen.Elly Tumwine afuuse mbuyaga ezikunta. Wetwogereranga ne pulezidenti w'eggwanga Uganda, His Excellency
Jeno Yoweri Kaguta Museveni akakasiza okufa kw'omugenzi Gen.Elly Tumwine eranga ebyamazika ge tugenda kwongera okubibategeeza. Omukutu olikuvika exclusive. Video jiweka like, subscribing okwongera okumanya updates zonna nga bwe zigenda okutambula. Mubere bulungi tusinkane mu updates ziddako. Wabula omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze ekisa oboolyawo ebyamusobako ate munnaffe abimusonyiwe.